Ampuliriza omulungi, nkwaniriza mu katabo kaffe Nakuteba y'omu. Ntendewaliddwa okukujjukiza bye twakomako mu kitundu kyaffe ekyomusanvu, era bwe ntyo munnange oluvannyuma lw'okubeera ng'obulamu bwange nadduka mbutaase olw'ekibambulira ky'omusoto ekyanneeyoleka nga ngenze okweggyawo mu bulamu bw'ensi eno. Nzijukira ennyiike gye nalabira mu kkomera, emitego emingi egyantegebwa okugezaako okummaza emmere, byonna bwe ngezaako okubitunuulira tebiŋŋanya kukujjukiza biki bye twalaba mu ssuula yaffe ya 7. Nzikiriza tweyongereyo mu ssuula yaffe ey'omunaana, Muwaanyi amira empagama. Lugaba kyakulagira tokibuukako. Muwaanyi yalina abakazi abalungi, abayonjo era ab'amagezi nkumu. Abasajja abajagujagu abategeevu nga nabo abaweza. Bw'atyo buli kintu kye yakolanga oba kye yayogeranga nga kiba kirungi okuggyako mpozzi ebyo bye yeemaliriranga yekka nga tabyebuuzizzaako ku bantu be. Buli kantu Muwaanyi ke yazzanga eri omumwa nga kamala kuyita mu mitendera okutuusa lwe kaamutuukangako n'akalya nga taliimu kye yeekengera. Naye ebyembi nga binajja, lumu Muwaanyi yali kyajja atandika atya okulya n'amira akatole k'emmere omwali akagumba akatono ennyo akaayitira nga bateekateeka ennyama ye. Ko olwatuuka mu bulago ne kawagamira. Gwe wamma olunatta wambwa lumuziba ennyindo, newankubadde ng'omwami yamanya nga amize empagama, teyakkiriza nti yali eyinza okumutta. Bwe yalowooza nti okukolola obukolozi kyokka kyali kijja kubuusaayo empagama. Ng'abeera awo ku lujjuliro ng'akotyonkoka, naye yawulira afiira ddala, kwe kugamba omu ku bakazi be nti, "Owange, akagumba kangenze mu mumiro naye kandi bubi." Omukazi olwakiwulira ye kwe kwasanguza ku lujjuliro nti, "Bannange, omwami amize empagama." Abantu abasinga ebigambo baali babiyita bya lubalaato, kazzi Muwaanyi asomoka. Abantu abakulu abaali okumpi awo baaleeta ku biragala ebiggyayo empagama. Muwaanyi okubimira ng'asiiwa nsaano ku mazzi. Ebbanga ettono lityo okuyita nga Muwaanyi abolooga, emimiro gisibaganye, amalusu n'omukka tebikyayita. Mukama wange bwe yali emmere yafuuka obudongo ng'olwo buli omu ali ku lulwe. Katikkiro yali atuuka bw'ati, Muwaanyi n'atondoka. Olwo ennyumba nejjula emiranga n'okwesansabaga. Mu biseera ebyo nga Muwaanyi yenna bw'afa, wabaawo eŋŋombe ey'enjawulo efuuyibwa mu mbuga abantu kwe baategeereranga nti Muwaanyi afudde. Abaami abaabanga ab'oku byalo okumpi bwe baawuliranga, nabo ne balagira abaserikale okufuuwa eŋŋombe, ate abalala nabo ne bategeera. Mu bbanga nga lya ssaawa emu bw'eti ng'obuwaanyi bwonna butegedde. Naye ku olwo abantu beewuunya nnyo okufa kwa Muwaanyi ataali mulwadde. Ku olwo abaami n'abakungu bonna baasula mu mbuga ya Muwaanyi nga bakuuma enjole. Katikkiro n'abaami abatonotono enkeera baatuula mu kigango okukakasa abasibe abaali bagenda okusima entaana ya Muwaanyi. Mu Buwaanyi ng'entaana ya Muwaanyi esimibwa basibe kubanga yabanga ngazi nnyo. Mu basibe 20 abaalondebwa, nange mwe nagendera. Entaana gye baagera yanneewuunyisa olw'obunene bwayo. Mu yeemu ng'oggyamu entaana z'abantu aba bulijjo nga nnya nnambirira. Ekyokwewuunya, abasajja 20 abaakeera okusima, laba bwe tumala entaana olw'eggulu ku lunaku olwokubiri. Enjole yamala ennaku nnya nnambirira ng'ekyali mu ddiiro. Abantu bonna beesomba ne baggwaayo okujja okulaba ku mukama waabwe nga tannaziikibwa. Ekyanneewuunyisa kwe kulaba ng'abakazi bokka be baasooka okujja ku mulambo, naye ate oluvannyuma mu kuziika ne sibakubako kimunyi. Nakitegeera luvannyuma nti kya muzizo mu Buwaanyi omukazi okugenda ku ntaana. Buli mukazi eyatuukanga awali omulambo ng'asuula awo ebbali akakomo oba empeta. Okwo nno kwe kwabanga okuziika kwabwe bannyabo. Era buli eyamalanga omukolo gwe ng'addayo.
Abakazi olwaggwaayo abasajja ne bafumbukula. Abasajja nabo bajjiranga mu bibinja ng'abakazi bwe baakolanga, kyokka bo tebaddangayo wazira baasula mu kisaakaate ne mu nsuku eyo. Akasana kaali kaakafuuweeke mu ttuntu ne bajja enjole mu ddiiro okugenda okugiziika. Nze nali nninda okulaba abawaanyi bwe bazinga naye kyambuukako okulaba ng'omulambo bagusitulidde mu kagoye kamu bwe kati ate nga kalebera ebitagambika. Nga bamaze okumussaayo nabula okufa ennaku olwo entaana engazi ennyo ate empanvu ennyo gye twasima okuziikamu omufu kumpi eyali obwereere. Naye mba nkyatuyidde n'essungu okuziika ne kutandika. Ekyanzigya enviiri ku mutwe kwe kulaba ebisero n'ebisero eby'obukomo n'empeta ebyayiibwa mu ntaana nga bitumbidde ng'omulambo tegukyalabika nako. Ebisero byonna nga bikaze, abasajja bonna abafumbo ne batandika okusuulayo enveera z'engoye ze baali basuulidde. Mu bbanga ettono bwe riti ng'entaana ekubyeko. Akatundu akatono ennyo akaali kasigaddewo ako ke baatulagira okuyiwamu olukuusi n'okuttaanya amalaalo. Enjuba yali egolooba, okuziika ne kuggwa, ffenna ne tuva emagombe mu bunaku obungi. Nze nno olw'obutamanya by'ebuwaanyi bwe nategeezebwa nti nnondeddwa okugenda okusima entaana nalowooza nti bannonzezza ffutwe era bambonyeebonye. Naye si bwe gwali. Katikkiro n'abakungu abalala baakigenderera okunzigya mu kkomero okumponya ennaku. Katono ngwewo n'ekigwo bwe nawulira ng'omu ku bakungu atugamba ffenna abasibe 20 nti, "Muddeyo mu maka gammwe, mugende mukungubagira mukama wammwe ebibonerezo byammwe bikomyawo." Saagala kulimba, njogera mazima. Okufa kwa muwaanyi nakwerabira olw'essanyu era n'okutuusa gye buli eno sejjusanga nti mu kukola ekyo nali musobya. Nga nzenna ntunula kimpeewuukiriza ng'embwa esitamye ku ntaana, nayingira mu kisaakaate nga simanyi na kumanya. Eyo yalinga mpisa ng'abasibe abasemera muwaanyi entaana bateebwa, tebadda mu kkomera. Mu kiro ekyo mwe mwali enjawukana. Bannamwandu n'abaana bonna baagenda mu maka g'omufu amatongole era eyo ab'oluganda lw'omufu gye baakumira olumbe. Muzira eyali Katikkiro yasula mu kisaakaate ng'akuuma obuwaanyi. Abaana abawala abaali bagenze okuyigirizibwa okumala emyaka 2 abo bonna baddayo ne bakadde baabwe ekiro ekyo. Ompuliriza omulungi, nzikiriza tufundikirire wano olwaleero. We tujja okusinziira twongere okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakumira mpeera.